Okwepicha. Okwepicha. Ati ono omugenzi yagaana okumukaabira. Kati nze ngezaako okukuba dansi abantu bagezeeko okubeera nga basanyuka. Yafudde tukimanyi yabuuse naye tuli mu bbinu okutuukiriza ekyo kye yayogera. Akayimba kani akayimba? Kani akayimba? Gulavuti. Kagulavuti. Akayimba kani? Kagulavuti ye akayimba abantu babeere nga beepicha. Tuli mulumbe. Balina okwebeerera mu nze sitiisibwa okitegeera amagye gammanyi miritale zimmanyi okitegeera tewali era bwedde eri yonna yonna gye mpita mpita ku magye kaakati saagala kumanya. Wendera okutumira ku maama wange ne mumugamba ne bino muŋŋambire ng'oli mukwata bw'oti tujja kwawula mami naye musaasire bannamawulire nga bazunga olwedde ba. Esuka mama yamba daka kufira ka people power. Amayinga akati wale bintu emu byo mwaba bera akaba tageti wa bintu mutegere bulungi. Akakofira ka people power migo. Mukasera bisinga mina leba jigama anti banaye tuli kulumbe wala bakole fujjo. Nayo basanga nga kukakanya omukolo. Bano nyali wa kofira kwako. Wakubira omukadde emigo. Kali nga akuba nyoko enkizi. So ekisooka ekali ensobi muzeeji yakola akakofiira akaagazaaki ekyokubiri akutta oluyimba sebalina ne kaledi yawuliriza n'okuyimba ayimba gulavu teyakubye akayimba namulwadde ekyotukoze kirungi neggwanga nze enkwe gye tituli tutte kale dembe kwagala naye nga mugamba mutyana abatu balina gye musinziza okubanga ate